Kitalo Kawala ka Museveni keyadde atumye e South Africa okuwa His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obutwa ate kakiguddeko abaana bwe bakwakwatidde ku kisaawe nga kano kadde kaleese obutwa kaagala obukwasa His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne abaana be South Africa bakalabye mangu. Omanyi ye yosaite bukabulwa buli Kyagulanyi Ssentamu Robert wagenda oba kyatuukako munange alabanga ensi emuzibikidde era alabanga buli kimu ekyekiweddeyo naye nga pulezidenti omulungi ow'abantu yalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja genda mu maaso n'okukola ebyafaayo ate nga twongera bajjukiza n'obategeeza nti mwami Tebukabulwa ne bw'anaakola atya ne bw'aneekaza okwenkanawa ne bw'anaakola ki takyalina kiddako Uganda yamukoowa ne bw'anaasindika abalabe okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tewakigenda kukolebwa. Museveni abantu bakoowakkiriza tambula ovire bannayuganda bafune eddembe lyabwe ery'okweyagala. Ne katambuza amaaso n'eri gye basibye omuguwa ne kakizuula nti kasobola okumusumulula wali ne kagenda ne kamusumula ku muguwa. Omwana bwe yadduka addawa eri abamusibye nga kapa gy'abadde atya yemusumuludde. Genda y'okalabe ku social media gyekali awo bannayuganda abamu we bali balowooza Museveni yabasiba ku nkoligo wabula bwe badduka badda wa Museveni ne balekawukana akabasumulula balabira ddala nti kino ekifaananyi kya kapa tekisobola kumutaasa okuggyako okumulya obuli. Bantu banne be bajja naye nga be bakimukoze. Leero olunaku lw'aba heroes era muluserebuleetinga mumanyi kye bayita hero. Okuba hero oba wakoze eki oba wakola kiba hero betuserebuleetinga mukimanyi babeera ba hero ku lwaffe abataaliwo mukimanyi bakikola ku lwaffe. Kaakati naawo generation zo ezigenda okujja bw'olivaawo ziri kuserebuleetinga oba ziri kuvuma. Waliwo ba heroes be baserebuleetinga naye ne mwaba abaagenda mulimu abantu be batayagala kuwulira era nga bw'omwogerako omuntu asukka n'atambula n'avaawo. Juzi nayogera ku Mugwisa nga waliwo abagamba nti Mugwisa yali mubi, famire ya Mugwisa yanjiikira ne ngamba gomanyi oyo omusajja gwe bwe yali omulungi omanyi nti oyo omusajja ne batandika okumpa buli omu alina version yanjawulo. Abala baserebuleetinga abala bagamba nno Mugwisa kati olina okubeera ng'oyimiridde ku magulu g'abiri era omuntu famire ya Mugwisa yangamba genda okimenyewo. Bannange nkimenyewo ekyamugwisa nkimenyewo kuba nze saaliwo nkimenyewo. Kakati buli omu abeere ne bahiro naye ffe bwe tulivaawo abaana baffe abalidda bali tuserebuleetinga oba bali twekokkola. Are you ready okubeera mu bahirozi nga emirembe gijja giri kuserebuleetinga? Ekikulu leero ninako amasimu njagala kulekawo time tugendeko mu masimu. Simanyi abaffe bali tuserebuleetinga oba nedda. Dakika 45 ngenda kubuulira nsooke kubuulira oba nsooke genda mu kigambo. I mean mu masimu. Kanta amasimu tusembyeyo ekigambo kubanga Nalonga ayinza okutugamba Nalongo tokuba simu yange. Nalonga so tugamba wano ekigambo nga ate ekigambo kya Katonda kyawedde omuntu n'agenda ng'obwongo buli ngali disturbed. Nalongo tokuba simu yange. Bw'okuba simu yange weefuge. Nalongo owulidde gwe yazaalira omu Nigeria. Geza oyogere nkuggyeko. Ita ku simu yaffe eyo +97 anika politics akabaddewo nkalese olw'obudde tujja bigendamu enkya. +974 3393 9639. Ani asoose nkukutte. Mukulu Archbishop. Yes, sebo. Webale kuweereza ssebo era tusiima by'okola. Yes, sebo. Kakati kansabe abantu bagende mu maaso nga tebagwamu maanyi okusonda ku mulamwa gwaffe guno omanyira bwekityo bwe kibeera naye bannaye abantu tuggumire tugende mu maaso nga tusasula.
ku mulamwa guno. Kaakati nze nina ensonga zange bbiri naye nga sinnabaziisaawo kansule nti obudde bujja kuba nga tebunkutte. Njagala okwebazaako abantu bano, njagala onzikirize mbamaleyo okubasoma. Angela Angel mu bufunze Olaisha Sebo Sebo Olaisha wa SPRC mwe omanyi bano abaana buli wogenda buli mukutu gwogenda kuwaaniwa kujja omugezi obasangayo. Olivia Sara, Amanda Kamere, Kakwerege Sudani, Mugumya Ismaili, Janati Muhammad, Naki Rita, Brenda Mudubi, Nisima Gift, Eddie, Matthew, Bogi Charles yoyo ateekako saawa yonna nti never forgetting Kyagulanyi, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu is the President of Republic of Uganda n'omukyala nti ye First Lady. Perona Hamosa ne Sarah Becky Pozi nsembyayo Sise Namata. Kakati pointi yange esooka njagala kuteeka ku Hansard za Parliament eno. Omanyi ekintu kino abantu bano balina engeri gye bakitukwatamu nga baagala otumanyirira, baagala okussa abantu wansi. Njagala kusaba His Excellency the President of the Republic of Uganda, His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi, the President ow'ekumi, nti tuwandiike constitution yaffe nti ffe Abannayuganda tugenda kusaba olulimi oluddako okukozesebwa mu Uganda empya lugenda kubeera Luganda okuva mu mambuka ne mu Maserengeta ne Uganda yonna okwetooloola. Ngenda kudda mu lulimi lwange just for that case kubanga bayinza okugamba Abaganda mu bufunze sebo Your Excellency second sibili mukulungobi nze ku lwa Uganda nze kubanga Abaganda ebavako Uganda okubeerawo Uganda yaliwo lwa Abaganda era Abaganda singa bagamba nti bagenda bokka singa Uganda teriiwo ekyo tulina okukikkiriza ate ffe Bannayuganda tetulina buzibu n'ekyo. Kale buti ndikutuusa okusaba kwange officially, in fact this is a formal request, nti olulimi olulina okukozesebwa mu Uganda in fact kisinga kitandiikirawo mbagirawo lube Luganda nga fena twogera Luganda nga singa kali kaveeri nti nno kayindi kaagala okumanyirira Uganda kalina okukola olulimi Oluganda ne kateeka ku certificate ya citizenship yaako. Kale sebo nga bayita test nga bayita test ey'olulimi Oluganda bemali tubawe obutyame mu Uganda tetwenda buyindi kutumamirira. Ekyo nga nkimaze kiri ekirala kakayisewo mangu mukama wange ntontabula Archbishop obadde ki abantu tuli banyiivu. Kankuleke kali nja kayisaawo olulala kankuleke muganda wange kubanga ko kawanvuko. Kale sebo beerayo bulungi. Abantu nga banyiivu nkukutte. Amina mukwano tufunze ku budde abantu bateese bangiko. Okay, kakati nze mbuuza ono wino. Kugamba byabakama ne gundi oli ow'amagye okifudde ngombo kiki lwaki tebannyonnyola ku musajja oyo ajja atunnyonnyole. Kale nnyabo baleme sebo byabakama n'owa court martial baleme kukifuula ngombo kujja basibisa obugwegwe. ASP mukama waffe yeebazibwa. Amina nnyabo. Wangi? Siwulira bulungi tetukuwulira. Ku nsonga ya Hawa, sisita yagambye agenda kwongerako emitwalo 2 bamutolose ku bukadde 4. Yagambye agenda kwongerako emitwalo 2. Kale nnyabo tweyanziza nnyo tweyanziga. Hello, Pastor. Yes, hello.
je baliko pastor kale sebo oyogerako ne Kakwerege ebunyolo Kakwerege webunyolo nga bakwerege muri bangi esebo nange ndi Kakwerege side zeno kakati mu bufunze ngenda kujjukizaako wayogera ku nsonga y'okusimba emiti wabaddeyoko activity eyogezaako okusimba emiti tubadde tusaba otunoonyerezeko ku kifaananyi ekyo eky'emiti kyewagamba nti ogenda kukituweeza tulabe emiti egyo bwe gifaanana bwe gibanga nti gyegyo gye basimbye omulimu ogutandike tewali kyamaanyi kale sebo sebo neyanza sebo ukute sebo sa wanji nyabo oba sebo webale tuweereza kale nyabo kakati waliwo omwami oyo avuddeko ayogedde ku kyolulimi kinsanyusizza kubanga naffe eno gye tuli for example abantu abali e Germany oba abali e London okufuna obutuuze olina kusooka kukola kibuuzo kyabwe okitegeera kyongezaako okugamba olina okukola certificate eyo ey'olulimi lwabwe olina okumanya nga bwe babuuza olina okumanya kala eziri mu bendera olina okumanya buli kimu nga Uganda we yatandikawo naye ffe bano abajja okusaba obudamu ng'abayindi ng'abachina babawa buwi katabo naye oyinza omubuuza mu emyaka 45 ani yali omukulembeze wa Uganda nga tamumanyi kati ndozo omwami oyo kyateesezza kituufu era ne mukulu pulezidenti waffe Kyagulanyi akisse mu nkola amina nyabo kale mukwa okuteesa kwange hello njogera ne Uwile nze Nalongo yazaalira omu Nigeria enyabo tonzigyako pasita kuba wamponi nze dda naye weefuge naye abantu nga ffe mba mutuggyeko mutukola bubi kuba tubeera n'ensonga zaffe naye leero nzize ndi mukkakkamu nkwebaza bwebaza emirimu gy'ozikolera pasita n'abagoberezi bo bonna bonna mbeebaza era ekitiibwa kya Katonda kibabeere totya tobeera totya nnyo leero siri muntu siriiko mmandwa y'akaseego wabula buli mukyala yenna agenze mu kivulu kya Palaso ng'ate kiwagirwa MK Muhoozi nze nakugamba abantu abo buli mukyala yenna eddoboozi lyange kalituukeyo nga bakimanyi nti Muhoozi yemu ye yasobbe Kashiba olugalo tebalira baggulu kalibegge yeena byebigambo byange pasa beera bulungi ani ali ku layini ne network evuddeko tugenze mu kigambo kya Katonda bannange abadde mukakka mu ssebo Nalongo ali ku layini gamba nti halo tunakudde pastor nkulamusiza sebo nange sebo ndira odandikiriya sebo ye sebo tukuulira bulungi sebo amanya kangerekerezo olw'ebyokwerinda sebo nina ensonga nga ssatu esooka ya Hamu Kiggundu Hamu Kiggundu kitaawo omuto Olubega yamugamba mwana gwe va mu mawulire ojja tuleetera ekizibu kano mukasalemu mukawe Hamu yamugamba mwana gwe va mu mawulire ojja tuleetera ekizibu saawa zino kyayingidde dda famire
atamanyi Hamu Kigundu Hamu Kigundu mutabani wa Sebalamu ne Bosco ne Rubega ne Nabokera abasengawe lwaki taata wa Hamu Kigundu maama we yamuzaala omwana omwo bwe yavaayo maama jjajja wa Hamu Kigundu alyoka azaala bano ba Bosco ba Sebalamu ba Rubega naye famire yonna bagenda gikuba ekigo oyo Sebalamu ebintu yatandika dde obbizaayo mu mikono gy'abasajja kati yono omwana serezana nga babadde amanya jagenda nazo balina okumuggyawo okuggyawo obujulizi ate lukwagamu esimbyewo ye Lukwago yagirira basiraamu izyansobera ono omusajja Katongolo wa Utoda yamukakana amukubye ekigo kati n'oyo Hamu naye yaddako ensonga endala ey'okubiri mu bufunze mubajje obeera otya omusiraamu n'osapootinga ebyebiseera n'obitambuza buli wamu wonna musiraamu munno amiri umma ne bamutuusaako ebintu bwe bitono tavayo wadde kakola kakooti akamuwe kati mu mawulire gonna oba okyali oli mu busiraamu olwanirira ki oba awagira nga yabiri emabega nga ye yennyini yabiwaku oba abifunamu nga situmanyi yes Mukama abankuumire tweyanziza ssebo nkukutte Hello. amanya neyosinzidde Balamusizaako Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. amiina nyabo Amanya n'eddoboozi ge gagatambula ku sukuliini awo. Mpozi nze kyenjagala okwogeraku njagala kwogera ku UPDF. mu bwangu Nawulira ng'ogamba mbuno UPDF yagamba abantu tusituke naye situke kati ekibuuzo kyange kiri nti singa abantu balemererwa ne UPDF ebekkiriza bagitunya nga bwe batutunya nentumirako bonna abagenze ku nkwakyo nammwe mwenna abasalamu vidiyo ne muzituwa ne tuzitambuza Mukama abanjagalire naye UPDF mwetereze musula bubi mulya bubi mwebaka bubi tubasinga n'osula obulungi mwetereze ebyo bye byange kale nyabo tweyanziza nnyo mukwano naffe tweyanza otuweereza amiina ali ku layini hello Mukama yeebazibwe pasita nnyo nyabo nze prosa okusinziridde wano e Saudi enyawo pasita mbadde njagala kuwa ku magezi k'oyo omuwala Hawa enkola ennyangu bw'aba asobola nga poliisi nkimanyi poliisi za kuno tezibeera kumpi nnyo naye n'afuna omanyi abantu beeno balina ekisa bwekuba nga si mu kyalo waakolera asobola okgenda n'afuna ku street abantu basobola omulagirira poliisi weeri oba ne bamutwalawo bwe bamutwalawo poliisi bw'atuuka yeemubuuza okyayagala okukola oba toyagala kukola bw'oba toyagala kukola ekutwala ku migration nekutwala ku ofiisi yo nze ge magezi pasita gembadde mpa enkola ennyangu bw'aba afulumye akozese poliisi emutwale ku migration kale nyabo naye ku poliisi bw'atuukayo waakiri alina okugamba nti oba abadde baagala mukwata oba abadde talya mmere kuba ezo ensonga baziwuliriza obujulizi abuyina alina ensonga ez'essimba ebipapula abuyina ezo baziina tebasobola muzaayo mu kiyumba ne bwe bamugamba jyamu tuddeyo noona ebintu byo takkiriza eyo enkola eba nnyangu beza bino inagikozesaako naye yannyamba era kati ndi mu mbeera nnungi naye nga kale nyabo pasita wangi yebaleko kitaffe mu Katonda amiina mukwano namwe mwebale nze nsinzidde wano alhamdulillah nsinzidde wano Egypt genda mu maaso
Egypt okumyawo aba Egypt temulina network temulina wifi kankwate omulala nawe oli Egypt. Hello. Yes, Pastor. Mukama ebaziwe. Mukama ebaziwe nyosewo. Ani? Ono Salongo wano. Tusanze okulaba Salongo okukuwuliza mu dakiika 2. Yes, mbadde just nkwebaza nobale nnyo otuweereza and then ekigambo kyange kigenda eri ku aba UPDF abali e Somalia abali Uganda abali wa bonna kasika you know you are a soldier from UPDF balina okumanya nti no sawa zino si sawa z'okusaaga. They have to coordinate to their friends. Ate watu wote wa UPDF wakati mwenye huko ama huko Somalia ama huko wapi, huyo mjamaa ametoka, that guy is what, huyo Muhozi is just a UPA LDU man, lakini sasa hivi walipatia kuwa general. So you guys, you need to rise up to the occasion and do the needful. Yes, huyo mjamaa huyo kama huko karibu na nyinyi, muue yeye atoke kama wimbo. Maana hiyo fagia mbaya tumtoa atoke kwa Uganda. Sawa. Sasa hii watu wote mwenye yuko kwa city ya danger, abantu bagenze ku city ya danger, muveyo tulumbe nafe tukolechi kasika mugamba tino temuti ya danger nafe tugambe tino tetuti ya Museveni from tuti ya danger tugende ku tetuti ya Museveni muleta abantu bajje wano mu kibuga bajje abantu batya danger bajje wano mu kibuga tujifunze. Okuva ku Freedom City okugenda Entebbe kyangu mulaba ekintu ekyo mbadde sinakirowooza anye bannabigwana nga mulowooza nnyo nawe nkukutte. Hello. Hello. Wanji? Deba ikosewo Pastor. Kale nyawo. Ekibuuzo kyange kyaliwo wiiki eri ku Friday ne lwakuba munayi tewankwata. Nga nzaabuuza era nga nina obweraliikirivu nti abakuba endero oba abataddeyo nnyo omwoyo okulaba nga Uganda eneekyuka tuyinza okugiramu awo nga abayokya omusota wadde ensi ezimu zigulya, kubanga abantu abatuliddemu enkwe ate ndaba bemusinga okulabula. Waliwo olumu wagamba tampite mu bwangu, waliwo olumu wagamba nti mayinja okugenda ebweru gate pass yagijjawa Magere, ate naye nojja n'omulabula. Abantu weebattu we tunayingira mu Uganda empya era si bagenda okugifunamu era si bajja okugifunamu olw'ekisa ekingi pulezidenti waffe kyayina eri abo abamukozeeko obubi. Omanyi abaana bameka abali mu kkomera olw'amayinja oyo? Mmwe mujjawa gati era mujjawa laavu emulabula n'okumuwa gate pass emufulumya. Obusungu bwange awo we bwali. N'okirala ekibuuzo kye neebuuza okuba abantu bonna naye buchamani omutunzi w'ewolo siwulirangako ng'omukubi abaffe. Buchamani ono Buchamani ono omutunzi w'ewolo lwaba ogwo anye sikulirangako nga nti ali mu meeting nti oba yasezeewo kino oba yasezeewo kiri. Oyagala muwaayo sikulirangako ng'omwogeddeko.
kale nyabo kale nyabo awo newageraho question mark yetamirayo bwe mulabayo mwogera ebyange ebyo kale nyabo hello kale nyabo yongera ku ddoboozi malayika wa bobi nze mbadde ntitawo omulanga guno ogwakunga okunga bannayuganda okujjumbira omulamu gw'okusonda ssente z'okujjako nakyemalira era mbadde nsaba kutumirako ku bantu mwammanga kakere g'e sudaani zaala obizyakatembe obikyawa bobi ne mugumya isaac sigadde nze malayika wa bobi okay kali nyabo wabwo simukuba emiting ezisinga okubeerayo ziri ku saidi ya muhoozi gwe tomanyi nti nno naye ayagala obuyinza tosobola bateeka mu kisero kimu ne muhoozi obudde si bwebwo nno bw'amasimu ab'amasimu tusigaza eddakiika 5 ate nyina n'okuddamu ebibuuzo ebimu ku bino ani ali ku layini jamu akutte kati tewali n'omu ayitamu kyokka mwena mukuba muweddeyo kale katugende ate mu birala ebisingako awo waliwo wano ebibuuzo ebiyiseemu ate muzze tawebale kuweereza yenyawo pasita onorisha ensonga yange nze nange nja kwogerako ku nsonga y'olulimi tusaba pulezidenti waffe akaseera kali akatuufu bwe kaliba